Obujulizi kooti y'ensi yonna bwebadde erudde ebbanga eddene nga yeetaaga okuva mu bannayuganda abawambibwa ne batwala mu safe house ne batwalira mu iso ne batwalibwa eyo mu bitongole bya gavumenti ebiwamba n'okutulugunya ebikolebwa eyo bulijjo bikwekebwa nga tewali abimanyi kati obujulizi bumaze ne buvaayo olunaku olwaleero wano e Makerere Vule ku kitebe kya National Unity Platform abaakavaayo jojuzi abavudde abateereddwa bebaakolako ebikolobero ebitagwanika ebitogerekana mu kamwa babyogedde olwaleero bulijjo babatiisatiisa abagamba bana abyogera bajja kubakuba amasasi babatte olwaleero basazeewo babyogera babafa bafe naye kkooti y'ensi yonna efuna obujulizi era kamera z'abazungu zibaddewo nnyo ne zikwata obujulizi buno okubutwala eri ehege ate Jeno Museveni abijjuutuke ne basajja bakozesa okusodomayizinga oba okukola ebikolwa ebitaogerekeka ebikolwa ebyaddate bibakola ku bannayuganda bibadde ojo byogerwa kati nno olwaleero obujulizi bubuno buvuddeyo ekiri e Makerere Kavule kambikuwe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baganda bange ab'ebitiibwa amannya gange abitakazibwa Joshua Abubakar yagamba Allah lunaku si lwa kusomesa naye dakiika bbiri قال الله تعالى في كتابه العزيز بلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور أكاد بانغا بيجيبوا كتوندا يا توندا يا سوكا كتوندا مفا ناليو كتوندا وبلامو بافي kati abatu yiganya okututa mumanye nga n'okufa kwamwe katonda w'ekitiibwa yakola ki yakutonda okufa kwamwe kuli naye buno obulamu bwatuwadde Allah w'ekitiibwa katonda waffe yatutonda yatugamba atunoonyamu kulongoosa tulongoose tugende omusingana mu maaso ge nga tuli abantu abasiimu gyali bakadde bange ab'ebitiibwa nawambibwa gwa mukaaga ennaku z'omwezi nga 27 ne mpambibwa poliisi Mpambibwa poliisi ne bansaba ssente ze baali bansaba naye nga nange teziwera bulungi olw'embeera n'embeerawo ne badde eno ne badde eri poliisi eruuka kyagulanyi poliisi eyakuwamba ku luli eruuka mu disitulikiti ngozetulambulako ye poliisi eyampamba ne basala obukodyo ng'embeera w'eri embi abapoliisi ne basalawo bantunde ne banteekako omusango ogw'obuyeekera naye nga sibeerangako omusajja muki muyeekera ne ngamba oba mungu kyansaliddewo alhamdulillah olw'eddiini eno ne nzija ne ntoba ekireka naliwo mwezi gumu naye nga buli lunaku banzijayo ekireka ne bantwala mu semayi nga tebagenda kumpa mmere wabula agenda ku bibonerezo ebikambwe embeera mu mwezi ogwo gumu baleeta ne muganda wange musaayi gwa bubi gwali naye nga tutoba ne bagamba wano tekimala ne bantwalira ddala mu mpuku nayo n'embeera y'emyezi emeka emyezi esatu so njagala kutegeeza muganda wa Arafati abadde wano za Arafati mbadde nsulanga naye mugumya Arafati gwali tumuteeke mu dduwa tumusabire naye kibooko zamuyitirako n'ebigere takyasobola kukola ki takyasobola kutambula kubanza ebbanga lye mbaddeyo nga nzamunyiga ebigere so baganda bange ab'ebitiibwa bampuliriza ebibonerezo bigambwe naye batukwasa amagye n'abapoliisi bennyini kyagulanyi bye yasuubiza mu manifesito ye kuba nkyagijjukira kyagulanyi yagamba buli wa poliisi agenda okufuna ssente entono agenda afuna ng'akakadde kamu kati abapoliisi bali ku mbeera embi batuuse ne ku mbeera etutunda eri gavumenti bafune ki bafune ensente nze saagaana kunteekako omusango era banteekako ki omusango ne bandeeta ne bankwasa amagye naye mbagamba baganda bange ab'ebitiibwa bwe bankwasa amagye obwapoliisi obuyabuya obwapoliisi obunaku obuli mu mbeera embi bwajjanga ewaka ewange ne bulimbalimba bakyala bange ne bulimba abantu bange ne bubajjako ki ne bubajjako esente naye bwe buneetonda tujja kusonyiwa naye buteetonde ogenda akakasa bwe bazanyidde ku musaayi gwange baganda bange ab'ebitiibwa mbasaba munyambe kuba abasajja bandi bubi abapoliisi omusaala gwe babawa tegubabaala n'ofiisi ze balimu seeka zafuuka zakutubbirako
Bangu asiza mbaje. Yate chikia, ekiba lese wange. Okusa wa sente chechi. Nendela unentoba, emyezi esatu, mose mwai, ngandiku mbogo, sila bako njuba, baka lawe ya sasira nengolachi. Nevayo, nebaza ne muganda wange. Aspirant MP2B, weka sese, bamecha jeladi, yanwa nyirilanyo, ugo lwava mose mwai nga iba mutande. Najja kutsebe nagamba wali wo musajja abira igange iyo bamwita meya bamwita seka naye twandikoze ngabe kisoboka navayo mukomera nubwo netandika okunwanyirira nejja waka okufuna details zange naye buli weyatuuka ange igango olwobusangu gwe baali bateekako ogunene nga buli gwe babuuza seka omumanyi yadukanga misinde ngagamba oyo simumanyi ne babatata wange natuuka okuneegaana nagamba oyo mwana simumanyi nga bamutiisatiisa okumusiba bamutiisatiisa nti buli akolagana nange leero kaweddemu kati baganda bange ab'ebitiibwa bino bigambo kutuzaamu maanyi saawa zino nga we tuli wano tuli bawanguzi ssebo Kyagulanyi Mr. President oli buwanguzi okuva n'olunaku olwaleero era nga nze eri muisitaani nange nyogeddeko ettofaali ddene mukadde wange ow'ekitiibwa so abampuliriza mwena mututeekeko muduwa kuba batuyinganya seeka batuli bubi mbudde musemu ayinzizeeko we nalinkolera obulimo bwange omusajja n'agamba ha gwe oba oli kwesimbawo ne kano akaduka kagende sikwagalawo kwedduka ne ngamba ekitegeeza abasajja bano baali bantokyalinga buli wamu ewaka bantokyalinga mukomera n'okuddayo batandise kumbonyereza ne ngamba muzeeyi nga bw'oyogedde nze kantambule neetambula era kati ndi mu nsi yange madi nejanjabamuko katono embeera bwetyo naye leero ndi musanyufu nnyo okujja mbalabeko baganda bange njogereko nammwe so babisaba ab'ebitiibwa abampuliriza tusalire baganda baffe kuba bonna we bali awo mwese mwanyi mu mpuku human rights tetuukawo kuba twalinga ekireka naye nga human rights wegenda okujja batutwala kiro saawa munaana ne bagenda ne batukweka muli human rights egenda okujja ng'eri ekireka tetuliiyo kitegere so basaba ab'ebitiibwa abampuliriza mutusabireko katonda w'ekitiibwa ajja kukuwa obulamu obulungi n'embeera ennungi barakllahu fiikum wajazakllahu khair amannya agange kaziba abubakari okuva eiganga era ndikuzoganya ku ntebe y'obwameya bwa iganga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Abubakari omuwulidde byayiseemu kusemu ayi byebamutulugunyiza byebamukoze ebigambo ebibi ennyo ebitagwanidde nakugwanira naye nebamutulugunya ne bamuzza eno ne bamuzza eri nga bamuwaayiriza nti muyeekera so ng'ate simuyeekera ne batuuka n'okugenda ewakaawe okusaba abantu b'essente ng'ate bamukwatira bwereere okumubba ne bizinensi ye ne bagisaanyaawo kubanga tebaagala abeere ng'abeerawo ng'omuntu eyo no ye Uganda gye tulimu olidde obubadi bwe bakola obubadi abo bakola okulaba nti nno bakweka abantu bano bwe baba banaagenda okukyalayo ng'abantu bwe bajja bakweka abatwala ewalala bagenda nga balyoka babakomyawo abantu bayita mu kubonaabona abantu bayita mu kukaaba abantu bayita mu kudaaga abantu bayita mu mbeera mbi abantu bayita mu kusoomoozebwa okw'ekika ekya waggulu tulabye n'ensi yaffe tulabye ne Uganda yaffe ekino kyonna ekinaatutaasa gwe andaba nawampuliriza tulina okufungiza tulina okusitukiramu ng'eyatoga ogw'ekyayi tulina okuva mu by'olusaago ne tugamba nti ekimala kimala ne tumenka ne twekyanga ne tukaawa ne tweyiwa ku makubo ne twekalakaasa jeno Museveni ajja kugezaako okutukuba okututta naye mbalayirira tasobola kutwala nnaku bbiri ng'ali mu kutta bantu n'ongamba ajja kuba akyali mukulembeze wa Uganda wano ennaku bbiri ng'akuba abantu amasasi ng'akuba abantu abatta aganyabo lunaagenda okwera olunaku olwokusatu nga takyali mu eyo entebe nga eitha naye abantu bamukutte bamuwangudde amannyo bamukozeeko ebikolobero oba ng'agenze mu mirembe kibi tulabye ne Uganda yaffe tulabye n'ensi yaffe wabula tulina okwongera okufungiza
tulina okwongera okulwana ennyo okulaba nga bino biggwaawo. Era ennaku z'omwezi munaana January 2024 lunaku mulindwa. Sitwagala saawulidde saategedde gamba muno naye agambe munne tusobole okulumba tusobole okulaba nga twetaasa nga tutaasa Uganda yaffe. Mbagala nnyo mwenna abaliko mwebali kubaako Dunda Lugabana Mugereka bankuumire banywanyi mweraba.